kubabuulira nti olunaku luno lukulu nnyo olw'ensonga nti yesaawa oba lwe lunaku lwetusobola okutunula ku biki byetukoze ng'abakyala, biki ebitannakolwa, biki ebyetaaga okwongeramu, ate biki ebeera nti bituukiddwako era birungi. Nga abakyala yabawa 234 billion ku mwaka 2016-2017, era etubeera nga tugenda kutandika ne biliyoni nga 3 okubeera nga tuziwa abakyala basobole okubeerako ne basobola okwetuusaako oba okusobola okukola. Abakyala be bamu ku bantu be tulaba nti bakoze ennyo eggwanga, mainly in the areas of agriculture. Abakyala bakoze naye nga babadde tebalina ntandikwa. Tulina categories z'abakyala ze tutunuddemu. Of course omukyala ow'amaanyi ennyo tesobola kumuwa sente zino waita zeetaaga. Tujja kuwa omukyala gwe tulaba nti tulinamu abakyala like ababeera ku abakyala abalina HIV/AIDS. It is one of the categories that tusobola okutunulako, basobola okukola naye nga tebalina ntandikwa. Abaana ab'obuwala aba dropping out of schools ng'ayagala okukola naye nga talina wasobola kujja ntandikwa. Kati bamukkiriza kukola kubanga bw'otunulira omukyala emirimu gy'akola awaka, singa oba omukkiriza n'abeera nti asobola okukola, kimuyamba okulaba nti era naye asobodde okuwanirira amaka ge, kubanga abaami bangi ebintu mu maka tebabiteeseemu.